Mukawefube uwo kongera okunyweza enkolagana wakati w'Obwakabaka bwa Buganda n'ekitongole ky'amawulire Nation Media Group. Abakulira ekitongole kino nga kulembeddwa mu Suzan Nsibirwa akulira Nation Media Group wano mu Uganda, Professor Samuel Ssejjaaka akulira olukiiko olufuzi olw'ekitongole kino, n'abalala bakiise embuga enkya leero okuwoza olutabaalo era baaniriziddwa Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga. Akulira Nation Media Group mu Uganda Suzan Nsibirwa ategeezezza nti oluvannyuma lw'okuweebwa obwassenkulu bwa Nation Media, ekimu ku bitongole by'amawulire ebinene mu Uganda kibadde kimwetaagisa okwoza olutabaalo embuga. Tulina enkolagana ne platform ezimu eza gavumenti ya Buganda, tulina enkolagana ne CBS, tukolagana wamu n'aba BBS, nga ekituleese otumanye nti be baffe abaddukirira kampuni, ng'era tumanyi nti waliwo enkolagana endala gye tusuubira mu ngeri y'enjawulo gye tusobola okukolamu ne gavumenti ya Ssaabasajja, ng'ate era tusaba era otuwa omukisa ogw'okukola omulimu guno. Professor Samuel Ssejjaaka akulira olukiiko olufuzi olwa Nation Media Group mu Uganda yeebazizza Obwakabaka bwa Buganda olw'okulemeramu enteekateeka ezikyusizza embeera z'abantu ba Kabaka. Nsanyusa nnyo okulaba era njagala okusiima olw'obuweereza. Entebe eyo gy'otuddemu n'omukulu Binaisa bwe yagamba eyokya. Mu kwogera kwe, Katikkiro Mayiga atenderezza omulimu ogw'obwetengereze Nation Media Group gw'ekola, n'asaba ebitongole by'amawulire okunywerera ku mazima nga biwandiika ku nsonga ez'enjawulo kibiyamba okwekumira mu katale k'ebyempuliziganya n'okutumbula embeera z'abantu be biweereza. Era wakati mu bisoomooza amawulire, nze ndowooza nti obwetengereze mulina obunyweza, abantu be bajja obbassaamu ekitiibwa. Bw'obanga weetengeredde, olwawo okufuna emikwano, naye emikwano gy'ofuna tegikuta, kuba gimanyi nti oli mwesimbu. Era nze njagala nnyo monita egendere mu ttuluba eryo. Asanyukidde ku Suzan Nsibirwa olw'okubeera omukyala asoose okulya Nation Media Group, n'asaba abakyala bongerwe ebifo kubanga babeera bamalirivu nga bakola emirimu. Oluyo yangamba nti neekubira ku ludda lw'abakyala, mbawaana nnyo nti nno, naye mbalabye benkuze nabo bwe baweebwa obuvunaanyizibwa, balina kye batwawukanako effe abasajja, bagenda ku buvunaanyizibwa n'emmeeme yaabwe n'amagezi gaabwe n'obwongo bwabwe. Abasajja tubona ebitutawaanya. Yeebazizza aba Nation Media Group olw'okuwagira enteekateeka z'Obwakabaka, n'abasaba okwongera okusoosowaza enteekateeka z'Obwakabaka okulaba nga zituuka ku bantu ba Buganda. Singa obubaka bwe tuwa mu mwanya monita tebusaasaanya, buyinza obutatuuka. Kati nkubiriza nnyo abantu okunywa kaawa, kigazi ya katale, tuve ku majaani. Mulimo gwammwe okuwagira abalimi ku nsonga eyo, kuba bw'owagira okunywa kaawa obeera owagidde omulimi. Mbeebaza nnyo olw'ensonga gye batuyambyemu bwe tubadde tuyita mu kaseera Kabaka birthday run. Kumpi buli lunaku mu ggulire lyabwe babadde bateekamu basosowaza enkola eno, ne bagenda ne maaso okunoonya ku bibalo ebya Mukenenya ne babiwa abantu n'eggwanga. Mwebale nnyo olw'omulimu ogwo. Nation Media Group etwala emikutu gy'amawulire egy'enjawulo okuli olupapula lwa Daily Monitor, Radio KFM, Dembe FM n'emikutu emirala. Osiano Mukiibi, BBS Terefayina, agesigika.